Buwanguzi buno Post Bank esiimye abazannyi aba ttiimu eno n'ensimbi obukadde 5 nga Priscilla Akora omukungu wa banka eno bw'annyonnyola. The Gazelles have a good track record. Women's sports generally in Uganda is not celebrated as much as the male sports is. We know that the Gazelles have been doing well. They qualified to represent Uganda, the Afrobasket Championship in Ivory Coast, and this Women Month, we thought as Post Bank that it is important for us to come in and support these women as they prepare for the tournament so that they can go and continue to raise our flag high in the international space. Hope Akero, amyuka kapteni wa Gazelles agamba okuwangula empaka zino tekyali kyangu wabula okuzannyira wamu nga ttiimu kye kyabasobozesa okutuuka ku buwanguzi. Ono asabye bannayuganda okubawagira nga tebannagenda kwetaba mu mpaka z'akamalirizo. As players, since the fact that we're going to a bigger stage, now we have to be more prepared than we prepared for the Afrobasket qualifiers. So I think we should put in more. If we put in 100, this time it has to be 150, 200, like that. Tugenda kubeera ne camps ez'enjawulo, tugenda kubeera ne trainings ez'enjawulo, era nga bwe mukimanyi liigi yaffe ey'eggwanga enaatera okutandika nayo egenda kubeera emu ku steps ezibateekateeka okuba nga beetegekera okugenda mu eyo tournament gye tugendako. Empaka za Afrobasket Championships ez'akamalirizo zigenda kuzannyibwa okuva nga 25 omwezi ogw'omusanvu okutuuka nga 3 omwezi ogw'omunaana omwaka guno nga zigenda kwetabwamu amawanga 12. Webale nnyo omusasi waffe.